Brigadier General Joyimbe ya kadongo kamu ejjude nkayana mukyalemeddwa okweorganizinga ng'abantu bwetunuulira omukulu gwe bayita Wile Mukaabya alina enkayana ze ne omusajja ono Mananka yes nze kenyini olutalo lumanyi balina olutalo lwabwe Sam Mananka ne Wile Mukaabya then bwetunuulira eno mu kadongo kamu basically mulemeddwa okweorganizinga but kyenategeddeko muteekateeka kulonda ku babiri okuli okuli Abdul Mulaasi mu kubesimbye kwa president bali baleke balina enkayana zaabwe ne Abdul Mulaasi yesimbye kwa president ayimba kadongo kamu n'omukyala bamuyita Namwami ogenda kugenda nani kubonna siyinaako ebyo ebintu byebimu ebituleetedde mu kadongo kamu okulowoozanga nti naba kadongo kamu maybe tuli banafu tulina abasajja abakulu ababeereddewo kadongo kamu okumala emyaka oli Muzeeyi Sebata yali okusooka kati omukyala Nabwami Jaaka obayimba nabikinduza nakuma okulya nga ayimba nga akyali mwana muto kati nange nekaza bakanzimba ate yesimbye kuba president naye ng'agenda kukiikirira baani mwete musubscribinga ku ideologies tetuyina nakinja tuyizaga nti atukiikira talina gwagenda kukiikira aba akiikira ba upcoming kiryo kate nabo simanyi bwe kiyinza kuba kubanga tuyina waliyo Walukaga waliyo Kazibwe Kapo waliyo ba Fred Seremba waliyo Muzeeyi Fred Sebata mu bakyala nabo mentioninga nnyo basajja yes abakyala waliyo omukyala gwe bayita Sengandagire Ndabitaka mukyala mulungi nnyo era osobola omutuukirira n'akuyamba bayinza okuba tebajjeewo mpapula tebajjeewo interest kwesimba tugendere bana abaliwo tuleme bifuula ate bizibu ekyalibadde ekyangu kale ne bwe yali yadde nga si mukyala balekedde Muzeeyi Fred Sebata so Abdul Mulaasi tomulonze si mu bubi tomulonze era okusaidi yange akadongo kamusina n'omugwenja entalo zino zigenda kukoma ddi mwe creating de kale zimu ne zibalimu okusortinga out mu kadongo kamu tetwalibadde nnyo na ntalo naye nange simanyi oba obuzibu buva ku ki oba obuzibu buva mu bantu buteematira because bw'otunuulira Muzeeyi Sebata baali mulese mu buli ngeri yonna kyonna kyekiri because abantu ababeereddewo kadongo kamu okumala emyaka waliyo Meya Mathias Walukaga waliyo Bakazibwe waliyo abantu bangi abasobola okukiikira kadongo kamu lwaki toweesimbawo nze nze njagala nga banfuga bufuzi